Tosubwe chiddako ku AC Media UG. Not every spark you feel in your heart is love. Some people just feel sparks. And you're getting like, huh? I'm feeling butterflies. Feel butterflies. So you're Kati oberango oyagala omusajja omukwano. Ogenda mu chesinga. Kuba ngogenda kumanya alidde talidde. Oyagala mu checkinga on. Aliwa. Kati chimbeera mbuliri bwange nebuze buze. Sigenda mukubira. Kamulinda nkubire. N'atakuba ola. Abasajja sibe bakola obufumbo. Abakyala ffe tukola obufumbo. Obulungi. Omusajja takerangako nga yakuuma amaka. Abakazi ffe tukuuma amaka. Omusajja oba olengo owulira gwa akuuma amaka ago mukyala woyo mucekinge. Omukazi buvunaanyizibwa bwe gye buva ne gye budda okuuma amaka ago okulaba nti n'amaka ago gatambula. Okulaba nti obufumbo bwe bubeerawo ebbanga erikyasinze eddene n'okuba nga ogenda wangala n'omwami w'oyo. Kitegera, it is your responsibility, not a man's responsibility. Kati tuve mu bya firimu, tuve mu byetula mu movie, ba Beyonce, ba Jay-Z, ba Jennifer Lopez bye beekola. Tudde ku byaffe bye baakuza batugamba bitula ba mama baffe bakola. Kubanga bye bikoze. Go, let me tell you. Nze sinange gye ngenda kwagalamu omusajja wange. Ongambe nti sigenda mu kyesinga. Era bondaga nti you're not okay with being communicated, then you don't love me. Simple as that. Chiba chimala. Chinjagala the problem, yachi bakola batyo nti njagala kitu kiddemu nti omwami ono ate okkirizaawo mangu. Omukwano teguliiko ebyo Esther, there are people that have okkirizaawo mangu ate omwala walayisi nnyo. Kana kunyumizeeko kino. Olwawo ate omusajja taddamu kukubira. Eriyo abawala bangi nnyo. Bibutabudde. Eriyo abawala abangi ennyo abalina ssente nga beevuga n'okwevuga naye nga balayisi. There are so many rich women, so many hot girls, so many attractive women, but they are very cheap. What do you mean by saying that? But I don't know why people think being cheap is about money. Even character. Omutunga yali cheap. Eriyo abaana abakulidde mu families abaga naye nga balina emitima emikopi. Gwe tokirabangako. Nti tunnyonnyole. Nze kimanyi naye omulabi wa AC Media tabimanyi. Ntunnyonnyole. Eriyo abakazi ng'alina ssente naye nga mukopi. Eriyo abakazi oba omusajja nga bakulidde mu famire za ssente naye nga banaku mu mitima gyabwe. Oba kitegeera bulungi nnyo. Kati gwe kyojja n'ogamba mbonno bane omuwala ali cheap. Mbadde njagala tuwe kuwenza empisa. Kati ezo ogamba Simaya, when I sleep with that guy, so first Simaya will be cheap. There are women that have not had sex with their partners until they get married and then they still get there and they divorce. But is the problem about sex? The problem is not even sex. The problem is character. The problem is character. The problem is not knowing how to love. The problem is not appreciating love. The problem is not understanding what is love. Obuzibu tebuliku webase nange ddi twegatta ddi. Obuzibu likuli nti omukwano ogumanyi, omukwano ogutegeera, omukwano manyi kye gutegeeza, ali mukwano abeera atya. Not every spark you feel in your heart is love. Some people just feel sparks. You're getting like, huh? I'm feeling butterflies. Feel butterflies. So you're Kati oberango oyagala omusajja omukwano. Ogenda mu kyesinga. Kuba ng'ogenda kumanya alidde talidde. Oyagala mu checkinga on. Aliwa. Kati chimbeera mbuliri bwange nebuze buze. Sigenda mukubira. Kamulinda nkubire. N'atakuba ola. Like, that is what they are telling us, pretending like you don't care, and you care. And at the end of the day, if you act like you don't care, guy agenda tekuba. Kati na tensi yatabuse. Batu gamba basajja tebagamba nti tubaliko nnyo. Kyokati basajja tebabeerako nnyo nabo nga bagamba kanonya abandiko. Oba kitegeera. Ng'obeera ng'ogamba kamuli sigenda mukubira. Mbamanyi mwena abatajja muli abawulidde bino eboozi ne muddeyo ne mutuula. N'ogamba sijja kuba. Sigenda kukubira mwami ono. N'atakubira. Kamulinda nkubire. N'atakuba. Nembera kwekyo muloma alize munne kuba. Olize munne.
omutima ne gukuluma ate guluma ffe abawala oluusi nono gaya yali na mirimu gye omutima ne gukuluma takubye get the phone, call him. Okitegeera banange yangambe ayagala ku why doesn't he ask me to come and visit? Yeah. Like, oh my God, like, I don't know why people are making love so hard. Yeah. But love is so easy. Loving is so easy. Love tujizibuwaza. Abantu bazina batugamba kino na kiri na kino. Tujizibuwaza. We are not even failing in relationships because of things that are there. The problems is ourselves. Yeah. Fefe nyini tuine episembi. We are narcissists. We are mean, we are not godly. We are everything. We are weird things and we are not willing to learn and change. Yeah, okay. Nti ofuna omuntu nga tamanyi kino naye yakulaga yekyama nze kyo kyemmanyi. Okitegeera bulungi. Esther, yes, you had a man that was walibaddeko n'omusajja ng'akuwa everything that you wanted. Nolowooza nti omusajja bw'atyo walina okukola ki? Okukola. Nze ngamba nnyo bakwano bange. That man doesn't know what you want. You're the one to tell them. If there is anything your guy is not doing right, tell him. Muyita omutuuze. Muto omugambe, excuse me, sir. Katanti katinganzo wange muyita Mr. President. Yeah, Mr. President. Munange magulu nyondo lyota sewa. Tijendi nyabo. Munange kubuliza sweetheart. Yeah. Omanyi munange nga njagala nnyo okumpaana. Njagala nnyo okumpaana. Ngogaba bawo. Nitompaana. Omanyi abantu abo bagamba noyita bawo yogenda olina kwogera bya ssente. Omanyi ne ssente zagenda olina kumuyita kugamba nanga tolaba kakati njagala kusiba nviiri sime yakola njala sime. Ngende mukwa. Njagala nnyo okumpaana. Mpaanaako. Kitompaana. Tayinza kuba tamanyi kuwaana. Ng'omuyigiriza. Kati wakugambira nti mune simanyi we bawaana. Nze nina obuzibu personally. Personally nganze ngenda kyeyigiriza. I used to have that. Nze nga nemba nsanyuse. I never show someone nti nsanyuse. Era nga abantu bagamba omuntu ali mine. Nze nga nakola ekintu mba nsanyuse mu mutima era nga bambi yakoze ekintu. Neze sikulaga nti ki. Nga omuntu akuyitanga nga esi lwaki tosanyuka. Okitegeera. Nga simanyi byakusanyuka nga omuntu n'osanyuka nnyo. Nze nga sibimanyi naye kati byamala kutuuka nga ne mwana wange. Lwaki tosanyuka? Naye nga sigano mba sisanyuse. Gamba nengenda nga nkyusa. Meaning bano abasajja tuba tulina bagamba. Tulina bagamba ne bayiga. Abamu twakula bwe tutyo, and even men ndowooza nti ebimu tetubimanyi. Twakula tebatuwaanako waka. Kati goyigirawo okuwaana omuntu omulala. Ekintu n'ekirala kikino Essi. Nti oluusi tufuna abantu nga all they've experienced is toxicity. Nga tafunangako omuntu amwagala ebyaddala. Nga ye abaddengawo ng'afuna abakazi oba ng'afuna abasajja nga bamukola bibi byokka. Nabeerawo nga yina yeekyawa. Nga eyo statement gye wakola nti mu bulamu omuntu oba weetaaga n'ofuna oyo omuntu akutegeera naye ng'akumanyi like it is so warm. God, I was really going to cry in that video because it was so true. Nti omuntu olina okubeera oba weetaaga n'obula nga there is that hunger you always get deep inside your heart. You're like, I wish I could just get someone that only understands me. Nga njagala nnyo, nga nfaako nnyo, nga neeguya nnyo. Ebyo bitumu naye tebabigula ssente. Kati oluusi tufuna abantu Esther nga tamanyi mukwano. Tabeerangako na muntu amwagala. Tabeerangako na muntu amugamba I love you just out of the blue. Nga some of them have been told that they are loved after giving something. Nti omuwala amugamba I love you nga amaze mugulira kintu, amaze mukolera kintu. Okitegeera. Some have been there nga they do not know that someone can have sex with you out of love but not because they need you to do for them something. Those men are there. Nga yetamanyi to know you can have sex with a woman nga tomaze mukolera kintu nga yamanyi buli mukazi omala mukolera kintu nakuwaako oba kitegeera nga ye takimanyi bonna bazenga afuna bamugamba if you want to sleep with me money. If you want to live with me money. If you want to live with me if you want to come at my place and visit me at least you should do this at least tulina okweyagalako emyezi 3 at least nga tebabimanyi okitegeera nga tebabimanyi nga alina kubeerawo ng'omaze nga kati bwakufuna nga
naye abera in shock sometimes abera overwhelmed agamba oh my god are these nice things happening to me abachiraba njiraba yeah kati nago eri abasajja nga yakuza amanyi omukazi olina goba mugobe. I don't think chasing a woman for so long is a good thing also. Why discuss kyengamba kikino nti omukyala go akwagadde tolina kumugobera tomugobera bbanga ddene omugamba n'omulaga ebirungi bye byeweetaaga nebyeweetaaga mulaba nga bye mwagala bikwasaganya mutandikira okukola ki okukwatagana tugenda mugoba mirundi 10 abakiraba if it's communication ojja kukanga gwenyini gwamwekubira essimu nga tamaze kulinda ennaku 2 like they're just those people Esther nga tebabaagalangako nga tamanyi ti nomunaye omuntu abeera nawe ne bamukubirako ku ssimu ng'ojja mukubira agambe why calling nga gwolina omugambo munnange mukwano like awayagalanga bannakibwette naye ffe abategeera tukubira ku bagala baffe ne tubabuuzaako babaalidde oba bali bulungi oba ku mimuli ababanyiizizza tubanyiigireko osobola okunyigirako omwagala nga kinedda olongoofa ki mugamba naye lwaki bakumanyira bakumanya ekitiibwa ky'olina neewange esi nagamba Mr. President nkutumiddeko Mr. President esi tukutumidde nga gwolina omulaga nti munnange eriyo abakazi mu nsi nga bo buli kimu nga buli kimu kikola bulungi walidde wanywedde nga takulabangako takufunangako omukazi aba ali awo ali ku ofiisi ye ng'omuweereza ebimuli ebimuli olinza obutabiweereza n'omugamba babe have you had lunch akoola olumu si buli kaseera ate tofuuka gundi nti gwe yamukwana akoola olumu babe are you well disclaimer I've been very busy and did you have lunch oh my god I didn't eat I've been up and down oh in case you get done I had left something at the reception maybe it can help you chikutukako mu lubuto osegeera gagamba what you're spoiling your man gamba oh my god what is this yes you know natukayo nga gamba excuse me yeah some lady was here and she brought this agamba oh my god mwetemulangako omusajja nga yonoonesa omukwano aba bulala Esther nze nkubuulira anti tuli mu show tuli mu kuwulira biboozi bya Matilda. Let's learn to be vulnerable. Be vulnerable. Tekintu kinyumisa mukwano nga ku muntu kubeera vulnerable. Bana kubuuza ebimuli byetaagisa obiwa omwagala omusajja tebamuwa bimuli naawe omuwa bintu biba birala byakulya byakunywa. I don't find flowers really fit for a man. Tabyagala eh? I don't think me personally since wagayo wange bimuli. Guys, muntu mulirekawo. Ebimuli abasajja mwagala ku bimuli. We want to start these things. Mulina tugamba babimuli mubyagala mwina ebirabo mwe bi specific mu bitugambe tandike bakola hampers. Yes. Batakaka ebimuli mutaka mu sipi mutaka mu jozi. Era labata ebiba bimuli byokka. Banaye mulekera tutumanyire nnyo ebimuli bino okugirako ebintu. Kafe omune ku Valentine. Naye abasajja ba Uganda mweyagadde. Bana ba gifts abakola gifts aba packing ebirabo bagenda bakola ekirabo ky'omusajja bateekamu omusipira bateekamu waletire bateekamu perfume ne bateekamu jaze naye fe abakazi ebyaffe packages zaffe ez'ebirabo ezisinga ogumuli ogunene nnyo ne bunnotisi nga bwera mitolo nga 5 10 20 oyagala kibeeremu ki I just want my man to think out of the box just do for me things other men are not doing ngachi kubanga bampadde wadde ebimuli n'abatanjagala n'abanjagala think and he can't think ayina olowooza nga nange bwe mulowooleza he cannot think ayina olowooza mu mukwano mubaamu okulowooza mu mukwano mubaamu okuyiiya obanga ali mu mulimu by the relationships are like work at office obanga olina mukamaawo serious work ng'olina mukamaawo nononya ekimuli nekikumula
nononya ekyomuwanga ngola buli kimu akina ayina ensawo ayina engato ayina sawa ayina perfume ayina earring ayina necklace ayina buli kati nogamba toyina za motoka. But don't overgo beyond. Don't buy expensive gifts like I need to do. Just ask me for the small, tiniest things. It's the small things that matter. Next time tujja kwogera how to spoil your man. Yeah, we shall. Because we need to discuss these things with our fellow women. We want to spoil our men. Mbera naye muganda ngo yagenda nanga Matilda omanyeri abasajja bali nga tebamulabirirangako konze wanji mama nanga Matilda I have my boyfriend reasoko okujja wange ne mulabirira yatabuka. What did she do? Yangamba like what she did. Okay. Not everyone does that, but people still feel appreciated. But this is what she did. Mbuga yajewe abaya katoka kumulya abaya katoka kumulya amkwanaga hey I'm coming. Yeah, okay. Natuka namujake koti najiteka wali engato naziza nazikuba kenfufu osegere like mbuga yagenda okwebaka agenda zukuka engato zitukula engoye basada like nga everything is organized. Like that friend of mine is very organized. Yeah. Na zukanka ba mukolede ebyokulaba bidese like breakfast in gaya zukuka omenga ogama banange I'm leaving banange agenda okusanga juice chai bagia nagamba gwe mbuga yayagala omuwala ono gwe nkugamba si musajja mukulu muvubuka mutonga Brian wafoyo namenka agana muza banange where are my shoes okuzireta ngate kuli kataka banange bino bibera yeno mwana muwala yalabirira omusajja achamulina my Ugandan men Enzo bikolera novira mwao. Yeah, they are not stupid. Abasajja abanayuganda si basiru. Omukazi ayina ke yatakubisibwamu mirundi ebiri. Wanjima. Abogo. Tosa mufuna mu another copy. Nyabo otambula enseno nga wayina Matilda yali akufa. Awera bukaza nojjukira nga ne bana. Tuli wana egundi yanjagala. Webale. Gundi yanjagala. We have those people ababadde ko bulabwa fe. Wade no misanga ne gundi yanjagala. Guy yave wange nga agenda agamba buli omu. Like the guy's friends bamunyumisa. Yeah. Guy like omenga obadde nga to meeting mikwano jabao then after some time no ba meeting. Nino mugamba bannange chiche wakola mukwano gwaffe ate bannange chichi. Omusajja ajja n'agamba mu seri y'abakazi be bakuza ne babuulirira ne babatendeka ne babawa buli kimu. Awulira? Nangamba omusajja yasanyuka. Oli omusajja yagala chali wange esi. So much. Nyo. Banaye abachala abatalina kayo kubutu. Banange move mwebyo simanya men. We have a meeting. You guys, there is nothing that men want like care. That is all they need from us. The rest of the things they can get. If he's having sex, he can just get anyone, anywhere. In all sorts of skin tones. Omweru, omutugavu, owakataketake, omuzungu, namagoye, bonna. Yakola bukozi order kujumia. Yechayagala kujumia. Wereza nga bamuletera. But one thing they cannot get from wherever they go. You know, I didn't know get no guy. Ono ali abantu bagulawo online gundi mbu. Ba people. Nedda balekabo. Oku social media oku. Nga yi page ye yali agamba boyagala omuntu okwebuka naye kuba kwene namba. Okuba kesimu wali walabye bala abasajja nga basasula sene bayingira nga basimbye line bali wali ku platform bekolawo bibagala tawagira beri je twali nayo wana katono nokwa bulungi oyina akubuza hello hi naga need someone for a night oyagala mumpi muwanvu nga wanga kino ganga kiri muchope munyakole Uganda then oyagala kusangewa kiro kiramba half a night shoti obalongo bodalla ojja kola asalako
sex natandise okola nti kati mwangu nnyo. Ebyo byangu nnyo. And once you have your money you can sleep with anyone. Naye omuntu ne wabanga alina ssente nnyingi nnyo, ne wabanga alina ntono nnyo, ne waba mulungi nnyo, ne waba si mulungi. What a man needs from a woman is just care. Esa kuyola abantu bagamba nnyo abasajja ne omukolera kitasiima. There is one thing that abasajja kye balina. A man will never come and admit your fear. Sasa nyaganze naino omukazi bane Esther eri mukazi mulungi. Bana mwennejusa omusajja ajazunga yagala abakazi 10 ng'anoonya omukazi nkaggu. Alinga ggwe. Naye nga takyogera. Ng'afa nakyo. Afa nakyo. Sijja kyogera. Bakanyaga ne bannange mukulu gundi kitowumula. Omukazi kola omukazi noddako. Nova kola. Komba anoonya alinga ggwe. Anoonya alinga ggwe. Alanga senga okyalo senga akomawo. Singa nga senga okyaliwo ayinza okudda. Ngaddawo. Ate kati oba ofaayo already ababa bategeerako aba kunonako dda. Okitege oliawo kimonde. Era nga gye weekazeemu. Owadde ontiisizza. Mukazi munaye tontiisa. Manya ayinza okukomawo n'akusanga. Oli kimonde namamonde otudde olwako olizo yakuyamba munnange obuyambi ajje. It's different. Bw'obadde n'omukazi omulungi n'omugala bangi nga bangi nnyo nno babeetaaga. Oba waakasikamu bw'oti ng'afuna nga amusangula amaziga ng'eba yamugamba oh dear Matilda oli mukazi mulungi sagala okaabe bambi tokaaba. I'm here. Bye Roma bye yatugamba bannange munansonyiwa bino sibimanyi. Okitegeera nga she's being honest and truly there are people nga tebabagalangako bwe batyo nga tabimanyi ye nga akuza amanyi okwagala kwegatta kugaba ssente awo oba oyagala munno nga takimanya yako nti olinza okudda akamuno naga mukwano oba nkukuuteko ku kigere. Kigere kino nkikuuteko ng'ogamba nze nina kyali wange Professor Mulamba yanga Matilda okimanyi buli wenzi like namusanga ne botto y'amazzi nze njagala kakazi nti eri abasajja Mukama be yayamba n'abawa abakazi abalungi era I really appreciate that friend of mine because akisiima nnyo. Namubuuza nange onywa biki ebyo mu botto nangamba nange simanyi konze onywa otya byotame mukyala wange yabipakinze n'abiteeka omwo nze nywa bunywi. Omanyi ekyo kye kitegeeza ng'omusajja ali awanywa byatamanyi. Nembuze mama wabijjeewe bete mukyala wange yabipakinze n'abiteekamu. Kati ng'oyo omusajja gy'omugamba ave ku mukazi we oba omwagaza ki Esther mutenda bakasajja kwenda ave kwa mukazi kaba tushayikole okuta ekigere era yoyo omu nangamba Matilda nangamba there is something that my woman does and alimu oluzunguzungu. My wife every time I go back home there are these things she like puts in my feet like there's some feet manya bichi abiteekamu ebintu ntwawo nangamba nteekemu so it helps me to detoxify. Okay. Mama aba akola ki amujjamu ebiki detoxing kati ng'ojja wesimba ku mukyalo oyo buli kasasiro gono gwabaga musomanya mujje eno tuteeka mu bigere tumanya tubikuuta oli alina mukyale mulamba yabikuuta okola ki detoxing bajjamu bicafucafu ebigere ne bitokota ekyovu obanga ageze wali mu gundi nangamba nze Matilda nzirayo wange essaawa musagala ku misinga routine eyo nemwe mubeera ne mugamba omusajja wulira abakazi babeere bagamba omusajja wange adda sawa nnya naye nga bwadda ng'amusibira sumbuusa. You should give a man a reason to come back home early. Nti gwe nno ssebo okimanyi bulungi waneeno. Oh God! Ssebo okimanyi bulungi olina okudda amangu kati nga kyekinkomyawamu okimanyi ngukolera neno ka iced tea okimanyi olina akanywa kuva kwemu paka ku bbiri. Mukabada? Iced tea. So
iced tea. Chali mu ice. What abera? Oyaba chai. Aba woman no biti. Ansoko obutunye. Omukwano gwo ze gameze ze. Oyi Matilda ina bitu yagera naga. Mane sosa na kitegera. Musajja wange ali eyo. Kwata bulungi bannange kuba. Bajja kunziba abantu abo. Iced tea from honey. You know when you come back home, you have to have some iced tea before we go in for dinner. Or we have to have dinner early so that you can have your iced tea later on. Together, you know we have to do the other routine. You know we have to do. Oh, you know more reason right de wakamangu. Si bino kudaka bana mubukira kuleka. Eso ja kumbuli. Oyo omusajja ne waba kwenda ka aba kankana baga. Matilda agenda kumanya njawe. Agala manya njawe. Zekuye ezi. Wana watutuse. Zekubulira. Omusajja omukazi Esther nageza amanya alizo okwegayirira side chick na mugamba nkwegayirira Esther takumanyako. Oyagala kinkuwe mukazi wange sagala akutegeere. Nga ebyo ebintu bye bamukolera naye nga akwanya abawala 15 tewali yali abimukoledde. Nze kuya Esther katebe mulimu busimanya amandaza muve mu ebyo by'ekisiruka. Do what is right and that is taking care of your man. Period. Omusajja vamwe musimanya girls want to beat. Do what girls muve mu ebyo mulize zo theory. Love is more of practicals. Is more of practicals, and these practicals are not negative ones, are positive practicals. Yeah. Oshitegera nti mukyala wange yangambega kino. Mukyala wange yangambega kino. Omwami wange ayagala kino. Oshitegera sebe byakoza munange ati si kakati olaba mwefudde nnyo ba expert ba relationship. That is not going to work. Yagala muno omutima gwe okutuma. Or your heart tells you that every time we see each other we have to have sex. Do it. It doesn't last forever. That feeling doesn't last forever. Every day? Every time I see you. Chigwa. Do it. Hey, do it. Why do you have to be no. Me 3 times. 3 times. 3 times a week. Chichecho. Abantu bachayina manyi. Amanyi bagateeka wa. Bayiriba nnyo ba stressinga nnyo. Stressinga nnyo Twagala batatwagala. Kyekituleetera ebyo. Nga omuntu n'agenda liddakiika 2. Omanyi lwaki? Abasajja babamalamu amaanyi. Babamalamu amaanyi. N'abakyala nabo bwe batyo. Eri abawala ng'atuuka ku gayiwe. Namugamba nze ssebo njagala okimanye leero tugendako gata naye. Otabako gata nze mu wiiki ekigwa 3. Ate mu kiro ziba round 2. Nze buli round eba eddakiika 5. Kwegamba omuntu n'akutukako nga gamba nebanage ndi kuki ninga bambi olwokuba omusajja akwagala n'olaba nga ajja bikola naye ng'omulemaza kati bw'omwekya wanagenda ewa abalala bali serious nga batandika nga omusajja gw'olina ekikyamu ng'omubiri gw'amanyira biri eby'eddakiika 5 dakiika 2 zaate zibyagala ate kakati lindako okutenya ennyonyo lindako nagwa ku kiro ow'ekiro ekiramba takoowa anyabulye mazzi nyabulye kajesi agabugale soko amazzi oyagaza mangi soko gulewo ku ddirisa esandeka kaga soko tugulewo ku ddirisa tumulemu soko jeyo ku simu tuwe ku TikTok ngaga bino musije ebiri nga tugenderawo nga musajja atabadde bamugambibwe kino waliwo dakiika 2 dakiika 2 nze ziba 2 zekijjukira ekyandina okukeera emirimu anti nafe ogimanyi kati oli nomanyi programu yakya saawa 2 mukwano tebibeeramu oba omulimu gwe bakuyitako 11 making sure nti bawo omusavinga ku saawa 10 balance time ze nkubuulira mbuuze ekirala
twali tumanya how to drive your man crazy. How to spoil your man. How to spoil your man is in so many ways. You have to spoil your man in all ways. Omusajja. Omusajja ina mwonoona na mukwano. Kyekyoka kyatagenda kufuna walala. Mukwano. Ate abamu tebagumanya. Oyo akulidde mu family tebamanyi mukwano. Ng'omutuuza omunnyonnyola ng'omushandabula ng'omugamba ssebo nziggyako obwa rigidness bwo. Kitommuka. Muka. Omuwulira. Nga ssebo nno olina okummuka. Lwaki obeera awo n'oba nga tommuka? Ng'omubuulira. Era omusajja waba akwagala n'oba nga musirise nga tamanyi mukwano. Olw'okuba abakwagala gwe mukwano munda gubeeramu. Atandika ogamba nno, mukyala wange nno Matilda tagala bintu by'abeebafu. Ayagala ebintu ebirimu essanyu. Ng'atandika okusumulukuka mpola. Era agenda olaba ng'okoze ki? Omuggyeyo gy'akoze eki? Gy'ekoze. Baba tuusaba neze nafuna bbange. Banenga omusajja atanyumya. Naye omusajja anyumya emboozi kati olaba okyaza n'abagenyi n'anyumya. Okitegeera? Oba wamutraininga. Era ne waba agenze ku makya ne mwekyawa. Azunga yonna gy'azungidde n'addamu mu bwasekiwette bwe bw'ati. Kati bano abamusanga baba tebakimanyi nti oyo omusajja wakusumulula. That man is boring. Oh, that man is boring. Oh, that guy. You mean that there are no boring men? Abasajja ababowa bangi naawe nnyo. Men are so boring most times. Recent kumuziza ntogambye nti okanyagamba omusajja ali boring ne kubuuza gwe tomanyi kyokka tewaliyo basajja bali boring. Nga babeetaaga kusumulula bonna just nature nga bonna bakusumulula. Of course, definitely those men are there kyegambye. Nti ojja kusanga nti gwe obadde okikola nga wamusumulula. Ne wamwekyawa n'agenda ewalala tajja kifuna. Addayo buto. He will instead become a problem to those people. Kitegeeza abantu bonna balina boring partners. Basobola basumulula. Balina basumulula busumuluzi. Bw'aba musirise nnyo mga ssebo tosirikirawo wano. Yogera. Create conversations. Talk to them. Initiate them. Show them you need to hear from them. Show them their opinions are important. N'oba maybe agambye ebifu nga tobyagala gambe hani nno saagala nnyo bintu ebyo byakukola booti. Saagala nnyo kyakala ekiro. Mulage nti tojja kuddamu kyakala. Era tokikola. Ojja nga agenda yeesumulula mpola. Ng'atandika n'okugamba ebirala kuba bamanya, oh, this lady listens to me. Okitegeera. Initiate them. Get them involved into your businesses. Nti hani nno luli eri wageze n'okumwana ssaawa 6. I really don't like women. Omukyala atambula ekiro. Kitegeera. Mulage nno munaye okuva bwe waŋŋambako ssebo nga nzija ssaawa 2. Omukubira ne kasibu lugendo olaba naye mukwano nansonyiwa leero nga ndudde bunya nti esa nkuttemu nnyo wano. Program eruddewo okuggwa. Nsonyiwa. Waba alina motoka gy'agamba Dory, let me come and pick you. Okukanga wuuyo. Ogera nga akutuuseeko. Okukanga gamba oddako nga manno okubeerawo. Okola aliwali atudde. Naye n'omusajja naye aba w'amaanyi. Ate tomukaka, we shouldn't force these men to do things they are not used to. Bakukwata mpola balinga baana bato. Babies. Bana bato. Tokaka mwana muto kyakulya. Olina kimwagaza okukirya. Statement eyo gitegedde bulungi. Essie, you don't force a child to eat. Bw'omukaka ne wona omuliisa by'omukaka ng'omukaka bukasi. Tagenda kukkuta. Emmere agenda giryakaaba. You have to make them love food. You have to make them love what they're eating. You have to make them understand that what you're eating is nice. Kati be basajja. Be basajja. Baana bato. Tobakaka kulya. Baagazisa okulya. Yes, nyabo. Omusajja ayinza okugamba nze sikima mukazi gy'agenze eyo mabaala. Mwagazisa okkunona. Lwampaka omugaye munnaye mukwano. Kaakati omanyi biganyi. Bwe bantomera. Bwe bangira. Abasajja bali eno. Kaakati oli adda ayagala nakungira bati. Mwagazisa okkunona. Era wana bali serious ajja kamba, honey, I don't want you to be moving at night all by yourself. Yeah. Yes. You should always move together. Hey. Bwaba ine ebintu byatamanyi tomukakaza musajja gwe mukwate mpola abasajja bakwata mpola naye mukwano nkimanyi bulungi. I don't know why your experience is why nga togaba birabo naye mu mukwano bagaba ku birabo. Nze mbadde mmanyi gwasooka omuwa. Omugamba nedda waba takuwa birabo. Buy gifts first. Let me tell you, Essie. Don't buy gifts first.
let your partner know that gifts are needed. Okitegeera? Ambadde nteesa. Mbadde n'omusajja tangulyangayo wadde akaki. Kalabo kyakasinga layisi. Akagatta akeegumu ekitundu. Nandogedde ku ssaawa naye kati nenjuga essaawa gye nyambadde ya $, izo $, zange 3 biri wano. Kati obwo bupampusi eri obwegumu ekitundu ku kajja. Kati ndi mu kulowooza perfume leero gye neekubye ne kale ka perfume tagulyangayo wadde ka perfume. Kati nze ndowoozaamu abamu tebabimanyi right? So nze ngenda ku makya nga leero nina kasente kange ninamu emitwalo gyange 3 nenkubira tintintinti. I love this man actually. Nebira ddala ansanyusa ne bampa ne ordering a perfume oba ngeeyo oba essaawa ngeeyo oba omujozi anything ne muwa. Mbadde ndowooza nti nze mba ndaba wenkimuwa agamba no osooka n'omugamba tosooka muwa nti gw'oleeta ekirabo omuwe. Osooka n'omugamba but honey, you know we've been dating for like a while now. Ne mama sikulinamu yadde akagatto akogumu ekitundu. Mubanga abasaaga tamutuuza mu lukiiko. You know that mistake girls make? They think every time you're talking to your guy or communicating about something where you're not satisfied or you're not tuuza olukiiko sebo okomawo naye tulina okwogera. Omusajja n'atya okudda. Okitegeera? Oba nakola n'omugamba love twetaaga okwogera. Okitegeera? Omwezi n'obawo nga mulaba firimu. N'omugane nno honey. Oli musajja nno n'akatundu. Nti ate nkoze eki? Nga musaaga. Nonga okimanyi nti nno kakyanga tutandika okweyagala myezi mukaga tongoyadde akasapatu. Nagamba, are you serious? Kati olaba tomwambushinze, tomukambuwalidde, okirese ng'akola ki? Ng'asaaga. Ng'ogoyisawo pointi yo, mulaba movie. Oluusi mubadde awo muva mu byammwe muva kunyumya mboozi z'abantu bakulu. Muzimaliriza kakati mutandisaawo obumanyi obwo obuboozibozi. Naye maama omusajja gw'osobola. I don't even have anything from you. I'm not like really complaining, but it feels nice if your partner really gives you something. Like nakwaya kalabo once in a while. Yeah. But you know I love you. No muwembeja no mubitabita. Ne waba tabirese kati go communicating akako. Boba takutegedde ngo kati awo omutegeeza otya. Oba otambula engola yo ka t-shirt ka Arsenal ngo kagula ngamuterako erinnya lye Brian ngo kazinga chuchuchuchu nga baby honey I got something for you. Juka wachoogerako. Please open it. Oh, it's a very great t-shirt. Yeah, it's good. Omusajja ategeera jack. Omukazi ono yangambako nesikola kati akoze and I get into this thing is good. From the way you felt. Wabana ebakuwadde ki? Ekirabo ekyo. Kuba uddenga it's nice, you felt good. Oba nayo ku makya n'oweesuukunda n'obuza. Jaza yange ya Arsenal eriddawa? Yeah. Okitegeera? Naye nga sigwe yagigula. Oyo sinogera kwa Arsenal. Akoga kitiimu kirala. Nze mpagira Arsenal. Okitegeera? Jaza yange ya Arsenal ene yalagawa. Eriwa. Mbadde gye njagala okwambala leero kinayo omupiira. Kati olaba wabagenda nga apiikinga najjukira nti si yagyegulira. Okay. Naga mukyala nge yangulira t-shirt eno. Kati era naye waba musajja nga yajja kwagala na kuyiga kwagala. Kuba omukwano yes we fall in love but we learn to stay in love. Okitegeera? So natandika okuyiga mukyala nga ayagala bino ayagala biri era ogenda olaba nga atandise okukola ki? Okusumulukuka. Yali tagula yadde akagato oluva olumu ng'agamba by the way I saw some nice lipstick I think it will work for you. Ngakuwaayo n'owo mugambe there is something I like, I saw some nice shoes and I would really love to purchase them. Abatakufuna buzibu kukola ki? Bikolera. Nesi bya bakambuwalira temubakambuwalira balina entondo. Abaana batwa. Abaana abaami bafa abalungi ba sweet kamonde. Temubakambuwalira mukama ne mukwano. Omanya nti ndebabuulira anti gakuweebwa munno Esther batujje mu zi theories z'omukwano batugambe mukwano bakolayo biki nze kyo kinnuma nnyo la ku internet oku social media nga bagamba omusajja tayagala mukazi amukyesinga omusajja tayagala bati abakazi tebagala kino baagala ki? What do they want?
Okitegeera. Men don't want to be chased. Simanya when you chase a man, he will leave you and go for a woman that is not chasing you. That is why you see slave queens, they have so many men chasing them. Alimba. They are chasing them because they are having an element on them that men want. Not because they are proud. And another thing, they are chasing them because they are so busy with other men. Yeah. They have so many men sometimes. Kachobola banga slave queen. That's why you see these girls that you say they are slave queens, men be chasing them. They are chasing them because they have other people, so they don't have time. And that man is hungry for that time. Okay. And that is why he's chasing. Matilda njagala. Okitegeera. Sigamba nno akuchasinga goli so proud oli awo bibyo. Kakati mutugambe ebituufu, mutugambe amazima, muleke tugamba mwe bimulowooza. Ebiwoma biggwa byokya. Mutugambe ebituufu esi. Matilda ani. Abantu abali batugambe ebituufu, tugambe mwe mulowooza. Mutugambe ebituufu ebirina okukolebwa naffe tutambuliraawo. Kyebanga abavu bawangala mu mukwano gwabwe. Togubaamu ogwo gwa chase me I chase you. Tebiriimu. Bitambula bakeera ku makya nga bamanyi obudde we bukya munno omukola booti. Ate abasajja mwejjemu omuzigo tuwanga ebirabo ku Valentine kwokka ne ku zi birthday. Kayisizaawo. Obyagala buli lunaku. Si buli lunaku. But gifts shouldn't come only on anniversaries and nze siri mujulizi. Siri mujulizi nti mulina kunzijukira buli third. Olowooza omuntu yali kuwadde ebirabo ebirabo omukwano gw'olina omungi ennyo gwe gukutuma. Nganze bwe ngenda mu town nga ntambula nga si birthday or si Valentine si anniversary, there is no occasion to celebrate. Nenda bakasa ngamba, oh, I think that would look good on my man. How much is it? 40,000. Oh, kajeyo. Okitegeera n'okamuleetera. Nonga, oh honey, please try this. Gwaleyo ng'olina omukazi nga tabikola muyigiriza oba tamuyigiriza tetumanyi kye tugenda kukolera. Okitegeera? Tumukuveeko tukwesonyiwa. Mulekerawo okutuwanga ebirabo bya Valentine, ensi yonna neetabuka olwa Valentine. It's because people don't get gifts on other days. Okay. Bafuuka bakutega butezi ati leo Valentine neweesunga. Valentine should be a normal day. Okay. It's a day to celebrate love, not gifts. Sajanga akwagala ngayagala obe bulungi nawe nomugamba ekintu kya bukadde 10 ajagamba kale kantekewo obutaano nonye 95. Okitegeera? It's never going to be his problem. Money. Naba bakubuza si kyalowoozaako. Ye abayagala kumanya mukyala nga ali bulungi. Esi oli bulungi. Ndaba badde tomuka ennaku zino. Nedda omanyi abaana banstressinga nnyo oba neetagamu break. Nti oluusi omukazi tagenda eri abakyala nga tagenda kumala veri agambe bbaawe honey I need a break. Nga omusajja gw'olina omu-initiating omugambe honey nkulaba obadde osirise nnyo ki abaana bakumazeemu bakusikasika nnyo. Sometimes mba mpulira nga neetagamu ka break. Mpulira abaana bamazeeko obulamu bansiseemu omwoyo nasika guno oli asika guli. Kale, okay, let's see. Let me plan something. Weekend ngamtwale kalangala. Kalangala ngaabeerayo. Those are things. That's what they call. Bana kalangala bakolerayo bazungu. Balowooza bakolerayo bazungu. Kalangala tebakolera. Munange waffe Uganda tulina okukozesaayo bulungi n'abaagalwa. Abantu abagenda Zanzibar, they're not different. They are not. Dubai, they're not different. They're not. We are the same blood, same color. Nemutuuka, then I was reading about something. Abagamba in some marriages you find that people have dry sex. Wanji? Dry sex. Dry sex. Dry sex, like their sex life is dry. Not like your partner is not wet. But I did them and I'm not like your partner is not wet. It's not like your partner is not wet. Relationship is too dry. Bwekiriba mirembe n'emirembe amina. Awe tuli. Nti mba tukatukuwa ekyakulabirako ki. Ngawe mwabikola nga mutandika paka nakati mudemukopako balala. Obuliri bwammwe omubuvaamu ewalala temukola kye mulina kukola. If it's not our bed, nowhere else. Omukyala n'abeera nga ali bowadi gy'ojja okusangira ng'omusajja amugalamizza mu mmotoka ye. I'm just different experience.
Oh. Tulina okubeera abakyankalamu. Ogenza n'ogera mu mmotoka. Ne. Kigwa. Sauna. Eyo yonna mu sauna ne mukolo ne mugendako mu sauna. Mbadde temwagala zi sauna kono ne tugereko mu sauna. Bajja tuwendegera. Bajja tuwulira. Esther. Okitegera. Mu musenyu yo ku beach. Ogwekalangala. Musosala ne mugenda ne mupangisa Aero Beach ne mugamba ekiro ky'olwaleero tugenda beera ku Aero Beach Mecca for 3 hours. Ne mubeera nga mweyagala bweyagaza. You're just there in the sun. Just in the sun. Nemubwa omutima weemuti. Those memories, you know. Naye. Oyogedde ku memory. Kiba abantu abamu batuzibwa by'okwerabira. Okirabye nti nno omukwano si muzibu. Kuba twogedde mulimu okugula iPhone n'emmotoka. Tebiri tobyogeddeeko. Nekubuulira. Naye nga bangi be bazigulira era nga tebaagala be bakoze eki? Ababibagulidde nga tebabayagala. Kituufu. Kati tulekera okufuula omukwano omuzibu okuwuliriza kino nakiri yagala munno ng'omutima gwe gukutuma. Yagala munno paakuwulira bubi. Mwagale ng'omutima gwe gukutuma. Omutima gwe tegukutuma mwagala tomwagala. Oba owulira gwekennenyezaamu katono mwesonyiwe. Don't waste people's time. Okiwulira? Abasajja mulekere obboba abakyala bammwe mubayiize mubalowooleze nga namwe mwagala tubayiize. Namwe mutuyiizeeko. Kitegeera. Manya nti o Matilda leero ayogera nnyo leero tayogedde lwaki. Mukyala wange natera okunfumira akamera akawo buli Thursday. Lwaki Thursday eno teyakafumbye? Mosenzo naye come back home. My woman asked me certain questions. Nga leero tayogedde nnyo nange. What's wrong? What's wrong? She's never like that. Try to take bakita batya? Bakita batya kye kintu? To make research. Observe details. Yeah. Details za muntu we. Okubeera ng'ozeekennenya bulungi. Mukyala wange nno oyo. Mukyala wange oyo nno ye. Yagalanga nnyo akafo kano lwaki takyakaagalamu? Kye kyatuukawo. Mutubuuze tukoleko ku lugambo tugeye ku banneiba tugeye bale bagamba oba tosaageya na bbaawo taba bbaawo. Oba tosaageya na boyfriend wo. If you can't backbite people with your boyfriend. Yeah. Oyo aba mu bulamu. Matilda nawe tuleke. Esther. Brian nimbye. Sirimbi bwoba tosaakugeya abantu na mugezeza ddala. Ate bbawo agenda kukolako olugambo. Omukwano omutuufu muba mulina ku bantu. Mugenda katanga tudde wano. Nga nekiri ekiwala wakire nti nkirabye maama ekyana kyebitiggula bulala ekyo. Tito kitunuulira nti sijja. Oma mukwano. Ne kasoya ne bbawo nga mwete. Maama omukazi tampulira. Amwerimba naawe. Alimba. Kasitoba ne bbawo nga temusaageya babayitako. Oyo aba akuli. Mama muba mwekuumako abamwe bajje basange mwawukane. Kigwe. Naye oba ng'olina omuntu wo nga mweyagala muba mulina ogeya buli kibasala mu maaso mugenda kabaga mutandikira kuyabayise. Mutandikira kuyabayise. Maama. Okitegeera? Matilda. Kuyabayise. Nga muli mugeya. Nti mulimu gwa twegendereza abantu. Like your friends. Yeah, I understand your friends. I understand we are friends with my boyfriend. So ebintu byogeya abagole bino. Mubageya mukabaza mumba mune busayinzi bwammwe. Bw'otogendangako ku mukolo walabe muwala maama bamukozeko. Walabe anti wooli eyazinya amazina. In someone's voice. Mama, family eno nga yaba bigere binene. Wabalabe. Banaga people. Embozi ene litutya. Tubade twaga kubasiibula. Nenga esi. Like that. Oyo yabeera bbawo. Kati love kyandetedde okuyomba nga ndaba abantu bateekayo ebintu simanya omusajja oba yaga kwagale akola booti simanya okola booti nedda. Omusajja omuntu okwagala whether a man or woman it doesn't cost anything. Love does not cost a thing. Not time, not a money, nothing. Ejabuzi fyu. Ndiko okuyiika. Kitegeera? Mpaka we mwematiza mweyo situation because usually
those kind of sparks don't be like there forever. So when that spark comes, utilize it to make sure that you convince that person that you're trying to date that you are the right person. So that spark there is a lot that they remember. There is a lot of memories. There is a lot to remember. There is a lot that you did. Omanyi kiba kibi nnyo okukyawa omuntu ng'oli very okitegere ne waba olina ogendayo mu bululu nga musajja nani mukyaye naye omusajja bannange okitegere naye nga bagenda agende amayo bagenda agende nalaba ddalina n'ennaku yange yagenda kati ono ki olina omukazi okuvako bannange tetubagamba bino mbu musimanya mbu tubagamba tebeekyawa nobenyamekisha nti owa ekyawa n'omuntu singa kiba kizze bubi nemwekyawa n'omuntu oyo tulabe ng'omuntu oyo takwerabira agaba naye nalina omukazi banange tweyagala n'omusajja oyo banaye tweyagala. So make sure that in everything that you're doing in your relationship, you're trying to be the best. Not to be rewarded back, but for your own self. Training. It makes you feel easy. It chikuwa obukugu. Nti bwofuna abantu abalala tufuna buzibu. I trained myself to love. Never kuchawo nze newe bankyawa nze omuntu mba mwagala osigala yagala omuntu bakulira bubi si ex wa ne Matilda ex tosa muddira sisobola topic egenda kuddako ex wange era babeeranga eyo ne bamugamba mukikola mutya abaddira ba ex baabwe munnange bo baba n'ensonga zaabwe neze nganze mati Matilda nakatejjaki inze sidira nerinnya livuddeyo lirinya sibula abantu Matilda bananga abatulaba tweyanziza nnyo okutulaba n'okutugoberera tweyanziza nnyo okusharinga content waffe ono obu videos baffe ne busalaasalamu ebintu bino nno tubikolera mmwe naffe twagala abalabi ba SC Media abatwagala abalungi mubeere nga mwagala nnyo abaagalwa bammwe kubanga mwene ensi tewali kitambula ng'omuntu tayagalwa ojja weegendereze ku mulimu mbeera ne mukama mmwe ne bamukyawa mwenna mwenna abeetolodde muba mu buzibu kati omukwano mulekerawo okulowooza nti nabagoogerako tetulina byakukola omukwano gwe gutambuza ensi eno omukwano gwe gubaweesa emirimu gye mukolera nti wona ogenda mu interview nga bali ku interview pano babakyaye bonna mukwano tebijja kukubeerera bulungi bajja kulanga abamalako embe nga ogenze ku interview pano nga eri gwe bakiitinze abakyaye ate gwoba tokimanyi kati omukwano guno ate banange babuulire ensi etambulira Matilda n'ebiboozi byo kugamba esi nti omukwano guleeta akanyirira akataliiko na kizigo yadde ng'ekizigo just kayongeza kati abaami nga bwe mwagala ennyo tubafeeko mutufeeko bannange baami baffe twetaaga omukwano gwammwe ogwaddala ogutaliko kwebuzaabuza oba mwende mmwe mumanyi naye mu making sure nti mutwagala ebyaddala mulekerawo okutumalira ebiseera bannange ba time wasters tukimanyi bulungi nnyo mumanyi abakazi twagala nnyo ssente twagala nnyo okutuwa twagala nnyo naye kakati awo twabuusewo kati twabategedde abatuwa ssente kati tukimanyi bulungi nti omusajja ajja n'akuwa bukadde mukaaga osasule ennyumba naye ng'ayagala kukozesa so money is no longer doing anything ate kati abakazi tuli bakozi twekolera don't come in our lives thinking that you're going to convince us with money with travels with weird things and you think it's going to buy us. We are bought by love, care, attention and affection. Same applies to men. Abacha mulekera olowooza nti abasajja babagala just kubeebakako. Men's attachments come through a lot from taking care of them, like in other things, not just in sex. other stuff. Not just sex, because they can get sex elsewhere, wherever they want. Some of your men even come home gavana ko bakana bawala ku mulimo gwe mutoyi. Okitegeera nina akomawe waka nga kikoledde mu toyi mu kizku office
okitegeera so it's not about sex abasajja abatwagala abo batwagalako ekintu ekisinga okwegatta naffe muli character zaffe personalities zaffe okwagala kwaffe okwa Katonda banange twagala nnyo Katonda tulaganye musajja nti ate oli mukafiiri nnyo tumulaga nti ate gwe tofaayo nnyo toyagala nnyo baana ate g'osamira nnyo mulegala okulaga abantu nga bwe mutayagala nnyo bufumbo abantu abo kakati ajja n'agamba munnange njagala twegala neze siri ku bya bufumbo omukwano ogwa ddala n'obufumbo temubwogerako nti it's a goal mwesanga mubyogerako bwogezi naye banange banange nga tweyagala nnyo ngenda olanga twefumbirwa ngenda olanga twekola bwekiti tebibeera na ku planning buli scripted kakati omwaka guno wetumala okwedeetenga oguddako twewase real love comes with all that. You don't even need to talk about it. Mujjo obukwakulizo mu relationship. Oli mwalabira nti yaita gukukwasa. Yes, oli wajogamba ebambi this lady has been nice omukazi anfaako. Olwo bwe namufula muchalango weewaka kinaaba kitya. If she's my girlfriend and she takes care of me this much, how about if she becomes my wife? Yeah. Okitegeera abasajja tebatuwasa kuba bagala nnyo okwenda. Omusajja Esther wakeera ku machana agamba ngenda wasa omukazi abaako oyo obwenzi. Aba yagala kutuula nga nawe omukazi obeera onogamba I need to settle. Those are men. Kati omusajja kasaakera ku machana awasa omukazi n'akutwala ewuwe n'okola amanyanga. Ogenda kumulaga nti obwenzi is the best option to do. Kubanga mwafunira solace. Mwafuna be soothers. Yeah. Okitegeera temuwa abasajja kulooza nti obwenzi is the best option. We should rather train our men that cheating or having many women is nothing. You can get every good thing in me, you're one woman. Yeah. If there is anything I don't do right, kindly let me know. Ngamba Matilda wano wokola saagala osi kirungi ekyo. Okitegeera esi. So men, let us try to abakyala tugeze okolanga abami baffe tubajjamu obwenzi tuve buvigamba abasajja benzi nga naffe we tubavume ewaka omusajja bwenzi watamanze genda no dewa mukazi era bagamba dewa omuwala gw'oyagala. That is not right. Omusajja muwe reason lwaki alina okwesonyiwa omuwala oyo gwalaba ebbali. Banaye kambawulire kino ekintu Esther baya kye baagala okwerabira. Abasajja si be bakola obufumbo. Abakyala ffe tukola obufumbo obulungi. Omusajja takerangako nga yakuuma amaka. Abakazi ffe tukuuma amaka. Omusajja oba oleyo ng'owulira gwakuuma amaka ago mukyala woyo mucekinge. Omukazi buvunaanyizibwa bwe gye buva ne gye budda okuuma amaka ago okulaba nti n'amaka ago gatambula okulaba nti obufumbo bwe bubeerawo ebbanga erikyasinze eddene n'okuba nga ogenda wangala n'omwami w'oyo. Kitegera, it is your responsibility, not a man's responsibility. Kati tuve mu bya firimu, tuve mu byetula mu movie, ba Beyonce, ba Jay-Z, ba Jennifer Lopez bye beekola. Tudde ku byaffe bye baakuza batugamba bitula ba mama baffe bakola. Kubanga bye bikoze. Tuve mu bya firimu. Ebyo tebikola bino byaba authors n'awandiika biki mukwano. Nti omukwano guli bwe guti omukwano gwawe guti abakyala tulina kola wote abami mulina kola we. Love your partner the way your heart sends you to. Don't make love so complex. Ebitaba bijja kujja bigoberera mpola ate bigenda beera very soft if you follow your heart. Nze byembagambe byange biba bingi naye tujja kwogerezaawo bigwa byokya. Naye nga banaye mbabuulire esi. Nze kinnuma nnyo yange abantu bamekinga omukwano bomuzibu kuba mwangu nnyo. Okay. Tujja kutereeza mpola mpola wano ku Esi Media. Naye nga mpisawo obulangu bw'abakama baffe tubeera wano ku Satellite Hotel Kisaasi Kyanja Road. Gwe nayagala hotel rooms ennungi ez'ebika obulungi ez'okuwummuliramu ez'okusulamu ez'okukola ki jangu wano ku Satellite Hotel Kisaasi basangibwa wano Kisaasi jangu balina hotel rooms ennungi balina parking yard engazi obeera emmotoka y'eddugala wali baba bajoozaako ate balina Satellite Health Club mwe mwenna abaagala gym abaagala sauna abaagala steam bath ate kabeera katono. Remember wemujja babiri basatu bana ka discount kabeerawo banyiganyigamu ate noba nga buli kimu kitambula bulungi. Security eri gulugulu ekifo kirungi nnyo ekifo kiri corporate so feel free jangu Satellite Hotel Kisaasi Kyanja Road. Ramal Sania ono nasangibwa awo ewandegeya gwe wenna ali eyo ng'oyagala akamera akalungi
Ramal tania buli kimu akikoze oli muntu wa piraawu batakako chapati wali eri batakako buli kimu ekyenjawulo salads buli kimu ka juice ate kabeeyi akatono noba nga ate weeyagala bino ebintu byansi tufune ku lusaniya tugabaneko ne bakyali baffe tweyagale ekisibo kitunyumire abali mu kisibo byonna bibeere nga ate bitambula malidaadi sana naye nga twongera obagamba nti we love you so much badia tubaagala nnyo gwona osinza okubanga otulaba okola kyamaanyi osinza okubanga wonna tatumiddeko tubaagala nnyo gwe situmiddeko olwaleero enkya nja kukutumira naye nga Brian yabeera kamera mbeera esi wamu ne Matilda mu Kiboozi we meet next time we love you all bye bye